Oba nasomera Nakasongola. Naye we are trying to play some international vibe. Rona, I see some schools here. Shout out to Center students, Center students, yeah. Maryland, Marcos Mengo, Lubiri SS, St. Peter's, Naria, Uganda Matters, Namugongo, St. Mark, Waliwo watuwo oyinza oba wasomera ewantu St. Joseph. naye nga bo they don't appreciate what you are now. Kati abantu ngaabo sina budde bubakoonako. Nenze high school, ebyadda high school zaffe. Gyenasomera high school, gyenasomera wamuneetereza nemu appreciating what I am now. Nja kuyisawo Ayo. amasomero. Tembuuza. Kayisawo kati. Gyewasomera, we celebrity yavaayo nga Bangi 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 babiri. Fe tulina Azawi. Tulina Azawi, Bajjo, naffe ffennyini. John K, tulina Edwin, tulina Bash Kabejja. Kasule Secondary, mwe muliko. Negye twali naye nze abeeyo gye nasomera Strive. bwe munansiima kyekola kati nja gayisawo. We talk about those schools in Jinja and I talk about those schools in Balaba twaliyo ku Makerere, big up on you. Tubadde tugenda komawo even this tujja kudda nabeke. Tulabyeko St. Joseph Nagalama. Nagalama, I know that one, yeah. Gayaza High. Gayaza High. Citizen, serious, eno si joke, era ddala, era ddala Citizen twagendayo, basha bali batandise okupata Interact. Citizen wano. Yeah, nali mu Namirembe Road. Nali mu senior 3 year. Twatugenze for Interact. Basha, I think you remember. Spice yali asomerayo by then. Interact Club yaffe yali egendagiramu neyaabwe. Waliwo kyali wange rapa bamuyita Gad Mola. Twakola, it was like a joke, kind of joke. Ne Spice ebyadda yali asomera. Ebyadda, Ebyadda. ebyadda. Bali bana bali bajja. Spice n'ava tukuba ne kadansi nga ffe baanabe nga tukuba break dance awo ku ssomero ne Big Boy. Ah, back in days, eh? Ebyaddala. Back in days. Ebyaddala. Urabona, yesterday nabadde mu waliwo group gye tulina ya primary. Imagine, WhatsApp group ya primary. Primary. So omwana n'akugamba Lindako nga ba primary oba abali mu primary and school. That year baliko essomero balita Mary and Paul, that's in Ntungamo. Ntungamo, Kati twaliko, yeah, kati waliwo group y'abaana gye Musonyiwe, twejuka byasomero. Then abadde abaana bangaseemu ndaba some P6 primary. Kati omwana ajja n'atugamba nti mwana mujjukira headmaster we yatuwa zaali question, yatugamba tusettinge questions 500, tusettinge questions on our own, then tuwe ne answer. You set your questions, when the answer. Ne answers. Bakenyini oba ogenze kuyita. Naye nze kyenzijukira, twasomera mwana primary ewakiyimba, abasomera ku Mapeera, basomera mu masomero ga Faago, batumidde kwaffe nga enkuba wetonnya ng'amazzi gajjula mu kibiina, rise shine, amazzi nga Mu mataba eyo, mu Bashi najjayo ko for holidays nga tusoma fena naye nga ategwa okusomesa abagunda sosa ategwa obulabirwamu ne bamugoba ku ssomero lyaffe. Basi ne bamugoba. Ne bamugoba. Ah, nze tebangoba. Yajjanga n'ebidde. Rona, nali mu senior in high school, nalina ekitabo nga mpandiika ennyimba bwe zityo. Wayimba. Onakimanyi? Yagamba yayimba. No, nali siyimba. Kati kyaliwo ekiti Nomi yakikola. Yagamba yasogera mu kuyimba nadda mu bwa MC kati. Rona, kyaliwo ekiti, waliwo newspapers ezafulumanga zigiramu Zasomamo ennyimba ezo, lyrics. True. Lyrics. Etwakola. Kati nze nazijangayo nenziwandiika, kati nenimba abaana ku ssomero nti nze nziwandiika, nti nziwuliriza. Nziwandiika. Nzifuna lyrics nezo. Kati Master Kasasa yajja nakwata ekitabo ekyo, naye banange ekyo kintu siri kyeraba, naye even up to now buli omusanga mugamba naye wadde ekitabo kyange ekyo. Big up on you one Allah Stella Blood gwasinga muzerwa kubanga otulomesezaamu awo mu kutandika sinamutegera Blood. Atalasi, atalasi. Gambe mukulu yadduka embalala, yava e Kampala nadduka quarantine, yatujja e Kampala just to promote. Ya stop promoter. Yadduka ali Mbalala wagiwawo ate kyamuyamba teyali kuba abatambula, yagenda bukyali nga tebanaba kujjawo ntambula, ali Mbalala yangambye Blood mumbona. Ekyasinza okunuma, nalabye abantu abatambula nga baddayo. Ya, abatambula eyo betambuza bigere nabalabye. Kampala nga ddema. Naye tulina ennaku, naye waliwo abantu abalina ennaku, serious. Eno embeera amazima gali nti enyigiriza abantu bangi bangi ddala ku musiwa. Kino nkisaba security, security bane, mbasaba mukole nga president bagaye, temuyingira mu mayumba g'abantu. Temutusanga kabalaza, muleke bwaba nga tali. atali kukuba tali mu kutambula. Omuntu oto bw'omusanga, waliwo embeera nti omuntu omusanze atambula alina weyeebase, ye ogumya agenda mu kyalo. Waliwo abantu bakubiteko essimu, bankubira ku Lwokuna, abantu benakaseke eyo, ne bagamba nti abasirikale babakuba emisana kyere, ne oba oli mu distance bakusanga emisana ng'otambula ne bakuyisaamu emiggo. So abantu benakaseke, abasirikale abavunanyizibwa ku mbeera eyo, bagamba Mukikoleko. mukakanyeko ku busungu ya, kubanga bano abantu bemukuba si be bantu bebakuba. Sigamba nti babbiye ya, si babbi, si baki, wabula kakanya obusungu, abantu mubakwate nga muno bakwata. Omunne womugamba tukola bwoti, tambula dde ewaka. Avaawo. Oti ajja kutambula okusinga omukuba emigo ya. Otherwise, gendeze ku busungu abasirikale. Tulina messages endala awo, nejja kwogera ku schools zendabako. Okay. I see students from Chapa. Is it in Chapa. Chapa Mbarara. Chapa Mbarara High School, they are my friends. Sorry. Yeah. Saint They are my Kabwa friends. Bushenyi from Bushenyi, I don't know. Citizen High School bajogeddeko, Yeah, Standard Citizen College Standard Sana. guys. Zana. Students from Mary Hill, Warden, St. Mary's College Lugazi, Standard College, so many schools. Yeah, musindika. But the bigger Send messages, yeah, send messages. Pages zaffe ku Dibash, Rona page oba ku The Fuse page. Oh, yeah, page. Support your school. Page. Oyina page? Ah, eyaffe ya The Fuse, eri Eh, general. well, you can follow us on Facebook. Eyange, Oh, wait. eyange Facebook MC Fire Moto. Oh, Instagram MC Fire Twesimbwe Moto. bagira- twesimbwe bagira. Ninga Museveni gye yagambye. Eh. Museveni yagambye tukwate zino. Gwogendayo otya? Museveni yatugambye. Gwogendayo No, otya? tetwalira Museveni tekanga liiga. Eh. Museveni yagambye use these phones. Njagala simu zogera nga bantu. Gwobadde nga na- Nakoze Museveni amaze kyogera n'enkabula. Smart n'enjigaba. Mukama kati- Kati Museveni amaze. Now that we're gonna come back in the field to get a musical break. DJ Bass, are you ready for the system? Let's go. Tugezako kuba international music. Next time tujja kuba Students tukomawo out there. nga tuba Joseph is complaining We are about playing Kaseke. international, yeah? Joseph Hey, Jose, actually, one Hazy, Hazy, angambe tumubuuzeko kwali. One Hazy Hazy, big up. Hazy. Yeah. Cats News. Joseph Matisha. Yes, one bamwita Rick Ross, Rick Ross, Chris Brown, Chris Brown. Oluyimba lujjudde basitabo. Chris Brown, abamu ku ba stars abali, and actually what nze kyenayiga, abayimbi abali international like those guys ba micro, I mean ba Chris Brown baani, music omuyimbi waba akubye n'akubako akaseera, alina omuyimbi mulala gwajja n'akima, ate ye na expiringa. Yeah, n'alekera munne. No, n'amulekera space eyo. For them what they do, nti bewa obudde. Bewa Kyatulema obudde. wano e Uganda, Chris Brown akola album, n'akola music, n'akola oluyimba, nti n'akola album yanyimba nga 12, n'akuba tour. N'akuba All over. tour, world N'asirika, tour. yeah, n'asirika n'ataddamu kukola ki? Kola. Kola n'asobola emyaka nga 2 ate nga tatudde butuuzi, naye nga is working on different projects. Ogenda omulaba nti n'akomawo ate mu vibe nani style nga ndala ng'alekeddemu ono, ate wano ffe ekyatulema. Tufulumya. Okay. Kino kye bayita all star. All star, yes. Oh, Si kino Bebe no labayo. Si kino Bebe kye yakola. No, kyetugamba ki kino, yes, an all star. Naye kyetugamba nti abayimbi babali international balina balina engeri gye bakolamu ebintu byabwe, nti kati olaba nti bw'olaba kati wano e Uganda abayimbi abasinga kyabalema. Chameleone yakikola naleeta abayimbi, yali alina okuexpiringa, yasooka abayo space aveewo. Ate asigale ng'ali mu kukola. Ng'alina baleeta abalala, ye nga taliwo, like visually nga tetumulaba, naye yasigala ajja. Naye ate bo bw'aleeta omuyimbi Amuwa ate yaddamu emabega Nigeria n'aleka ono bakikola. n'ayitawo. Yeah. Nigeria Uganda bakikola. baavu, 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 tubasabire. Basha kudda ku nsonga. N'enkola y'abazungu ekyukamu yino nti bo abazungu ne baba takoze show nga tagenze kuyimba, Yeah, music. asigala ayingiza Ati balina akasente. copyright. Balina Balina copyright, copyright. online music atambula, okitegeera? So Waliwo oluyimba lwe bakola awo, mwalimu ba Juliana, ba Irene Namubiru. Okay. Why was it about waliwo abakyalo something. Eh, nga Bangi batambula bayimba ku mu AIDS, bali bayimba ku AIDS. I know ba Mr. Kisemakula, I remember that one, yeah. I think ekyo bayita all star. Nze ekyo Bali kyange all kyabadde star, kiti. nga mulimu top artist nga bataano oba bana. Tisimanyi. Kyembadde nsuubira n'abakulu bano okukola ku luyimba luno, ndaba buli omu aleta kayimba ke. Uganda baagala nnyo competition. Ekirala baagala nnyo wano. Baagala nnyo ssente. That kind of- Ng'ogyeko nekya ssente, amazima gasigala mu mazima, abayimbi ba Uganda tetweyagaliza. Singa oluyimba lwa coronavirus twakoze oluyimba lumu nga lwavudde e Uganda, nga buli omu ali omu Nga buli munene ali okwo. Nabadde anthem yaffe. Kyalikoze amakulu. Oluyimba lwa MJ lwe baddamu. Oh, We are the- yeah. we are the- We are the world, yeah. Hands across the world. Hands across the world. Balikola mu studio y'omugenzi eyatugendako juzi. Aha. Olugamba lwa R. Kelly ndowooza. Yeah. Olwa Kelly nalwo lwali lungi, lulimu ba star Alakidi kyeyakola aba African stars. Yeah, Singa Bannayuganda Ba star bokka. Bannayuganda bakola ekintu ng'ekyo. Kamiri n'avaayo, Kenzo n'avaayo, Bebe ne bakola Lisa, one song. Bebe, n'abalala Julian n'aba Irene ne bajja ne bakola oluyimba lumu. Tubulamu Kyalikoze unity amakulu. eyo, tubulamu Naye essaawa eno unity tuli eyo. mu kuba, tuli mu kuba Bobi Wine, ebigambo ne bijja, ne tukuba Bebe, ne bijja ebigambo, ne tukuba Sama Apas najja n'ayogera gino, eh? Ebyo ebigambo tebyalinyumya essaawa eno. I would say Apas kyakola tekiri right at the moment. Ate okyalo obadde Okuba okimanyi- emisumaali, it's not good. Obadde okimanyi, singa twali twakola nga bakoze oluyimba lumwe, tusobola n'okulumba gavumenti nobagamba, "Want support this and this project, ye twagala video." Tulina project emu ejja. Tuyambe bwe tuti. Naye tetuli organized, tetweyagaliza, tetuli united, tetweyagaliza. Buli omu ali mu kakundi ke n'akola akake, Samasoja n'akolera akake ewaka, buli omu najja n'akola. Abayimbi ba Kumura ne bakola, ne bakola ezaabwe eyo e Kasese ne baweereza. Olaba gundi we yajja wano eno, R. Kelly yagenda mu buli nsi ya Africa nakifunayo at least one mu Africa, mu America. N'ajjayo omwo omwo. Nafuna Alikiba Uganda, nafuna Navio, nafuna Rwanda, nafuna Nigeria, one one, nakola oluyimba nga lumu, oluyimba lulaba. Era lwa existing ebbanga ddene Nelukola ne lukola breakthrough ate nga lukyakola. ne Bw'oba oluwuliriza nga olwadde amatu, you still enjoy the peace, yeah? So njagala Oyo music gwe tuzannya, ndowooza mu Uganda takyatrendinga nnyo. Takya trendinga kubanga Reason why? Because no, actually, olaba fire. Edda nange newunya essaawa eno oyinza okumbuza abayimbi abapya ab'e Bungereza nga sibamanyi, naye nga webali abakuba. Way back music wa yali a bit relaxed, nga video bwolaba Bannayuganda videos twakolanga way back nga teziri nnyo ku mulamwa, nga si quality. Twalina batono abakolanga quality. By then twalinayo omukyala bamuyitaani, bamuyita nayo omukyala yakoma enaku zinayimba gospel music. Bamuyita Yakolanga nnyo videos ezakabi ne Navio, bakolanga great videos, naye essaawa eno abakola ennyimba ennungi bangi bangi. To clarify that. Amatu gali nnyo ku music wano okusinga eri. Ekiro kye kyatandika bwe kiti, kyekuba ni musical takya trendinga wano eno, kyatandika way back mu 20 20 2009. Bano nga twatandika campaign wano eno ey'okwagala music. Awo nga ba radio bazze nga balesa omuliro. Kyatandika nga tekyakuba nyimba ziri urban, era abashaija kwaliko nzuka campaign yaliko Jacob Omutuuze, yaliko bano bagayi ba Galaxy way back, nga olaba nti movie industry kyebagako ennaku zino goba ziri movie bagazise kyefa ojja nga honorable Lalenga, you doing this, eh? Olina okuba mu nekina Uganda somewhere. Bwotaba no bakugala waliwo poster gundi we yafa campaign Kyensobola otandika okubika okwongerezaako music kwekyo, oyo. Ne zino tiimu zituyambye nnyo, kigambo tiimu ekyajja. Teamwork. No, like team no sleep. Okay, team, yeah. Team, syndicate, simanyi, team Kenzo. Zituyambyeko. Sometimes obeera mu bbaala oba ku TV nti engeri abaana abayimbi bafuna that kind, batandika okucreatingawo group ne bakola esigundi z'emipiira, clubs, nti kati abaana balina that kind of passion, baagala nnyo abayimbi. Yeah, music. Tujja nakwebaza abayimbi, by the way, abaleeta pressure eyo. Moses Radio ne Wizo baleeta Respect, pressure. respect, Big up on you, bakola omulimu munene. Bane balaba Eddie Kenzo Eddie Lisa nti Musoza. eyo time eyo twalina abayimbi bangi abato abazze Abato bazze. nga bakuba music kumukumu, ntubawa amatu ne tugajja kuba n'abasajja b'e Bulaaya, which was very good. Rabadaba najja. Bangi nnyo abayimbi bakuba, abakuba by that Peter time. Miles nga Batonix bakuba ne bajja Batonix. nga bonna bato. Ate jjukira by that time nga tulina audience y'abaana abali mu myaka gino gye twalimu nga bawuliriza nnyo music. So ono music yajja ne pressure ne babba obwongo bw'abaana. Naye ng'okusingira ddala Ne tubujja eri mu basajja beeri. Okusingira ddala nebaza nnyo Kamiri, nnyo. Yakola omulimu munene. Kubanga olaba Kamiri yasooka okugoba wano Abazaire. Abazaire ebyaddala on record nti waliwo omusajja bamuyita Ne tubalumba Kasiwukira. n'ewaabwe. Bakasiwukira omumanyi. Mujjukira. Yafa, rest in peace. Kasiwukira eddala Yagula ne Akasiwukira yagula ne music omuyimbi wange Queen Florence. Yeah, ng'agula album, ng'agula album ya music naye mu biseera ng'agula z'abano bazaire n'abakongo. Kamiri n'agenda n'amulumba namugamba ne album era akoze kipepewo, njagala ogigule. Kasiwukira yalina ente mazina, entebe ezirolinga bwe ziti. Eh, n'akyuka n'atunula eri. Nenyimba bangamba enyimba yazigulanga Ye, olwamaliriza- yazigulanga 20,000. Yamaliriza Emitwalo ekinene nya ataano. Nga bava eri Kamiri oyo yakomerawo, nga bava eri abazaire nga bajja banonya za Kamiri n'amugula. Kamiri gwe yasooka okugula was it miliyoni, zaali miliyoni 100 by Kikumi. then, yeah? Yeah. Ekikumi ekya Uganda. Ekya Uganda. Album ya Kipepeo. Yeah, ne batikka nga batikka zino omanyi tipa, nga tipa za tape, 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 tape zedde ozimanyi basha. Batikka tipa za tape Mu 2000 awo. Nga za Kipepeo awo ntariko kuwuliza Kamiliyoni Bebe. Bobby. Gonde ono yani Bafana. Bafana nagoba Abajamaika. Abajamaika teyabagoba, yabagoba ati. Yabagoba ati. Yabagoba ati Abajamaika. Yabagoba ati anti kale naye mwamugoba. Yabagoba bwati. Oba yabagoba ate nga naye mwamugoba. Ziza Ziza Magic Empire ebyaddala. Yagona mbuulire. Nze ennyimba bbiri ez'Omujamaika ezikuba mu Uganda. Bangi okumanya nyingi sizisobola zigamba nyingi. Naye gogamba yabagoba ye nga naye mwamugoba. Amanyi ge gakomawo. Mu Uganda, Uganda Ziza competition gye tulina aba Nigeria. Dancehall music, dancehall music owa Jamaica ebyaddala. Ebyaddala. Game ene yagikyusa on record yali Bafana. Yateekawo ekitaaliwo. Yagala abasajja be baakubanga bali eri ng'owulira. Yakyusaamu naye teyabagoba. Yabagoba nti nga tukyabawa matu. I'm saying yabagoba. Tukyabawa matu. Era ne tukuba music wano, tukuba Jamaica, tukuba era naliko ne final. Anti my complaint is one. Ye yabagoba nga mwamuggyako amatu gammwe, yabagoba basajja abo. Sasa omanyi music industry bana eri. Omuntu ajja kugamba nti yagwa. Naye ate weerabidde ennyimba ze yayimba. Mumugamba nti yajjawo abasajja abo. Naye ennyimba ze yayimba ozeerabidde. Ate ssaawa eno. Bale numbe nyambe mambe. Wajuulirako eyo. Wajuulirako eyo engoma. Brainy. Takyayimba, by the way, Brainy, amazima ga Brainy gali. Basha ogenda kuyimba akayimba ka Brainy. Tuyimbye akayimba ka Brainy, yazaalibwa leero. Naye mwazaalibwa mu mbeera mbi, quarantine. Wazaalibwa mu kiseera kya corona, n'omukazi n'oba ozadde omwana essaawa zino mutuma corona. Olina mutuma corona, tewali kirala. Yeah. Shout out these universities ababaddeko mwana. Soko lindako university bashi. Soko lindako university zisoma, inako zisoma. Ngambira Jose okuva e Makerere oba osomesa ennaku zino. Jose lecturer. Lecturer musomesa masecho. Jose mugaye message njirabye. Jose message njirabye. Naye kwali sinika ne mobile money. Yasoka kusho. Sawa mwana chikatano mu. Abayataddeko. Jose sinika ne mobile money sebo. Omubazi w'ebitabo. Big up on you Marjorie wamma gwasinga. Kubuzizaako tugenda kubata, tunatera okubata. Omanyi kati sawa eno industry eri seized. Tewakyali mawulire, tewakyali bivvulu. So tulina bagamba ebyo ebiriwo. Ekikulu kwekuuma, kozesa sanitizers, oli sterilizers, muzikozese naba mu ngalo, gloves muzambale where possible, mask muzambale where possible. Wano twanaabye dda, oba oyingira ku church, oba oyingira mu church wansi ng'oyambuka ku TV, osooka kunaaba, bw'oba muyimbi olina okujja ng'olina gloves ng'olina ne mask, yeah? Protocol erina we tugikola of course. So twagala bagamba mwekuume ekimala. Eno season wenaaba eweddeko tujja kuddamu tudde mu bulamu buli. Tekyali bivu, tusiiba waka. Nze sikyatambula Kampala namudduka. Namudduka era ninze soda amale tuvuge tuddeeka. Kye ninze kyokka. Embeera tebako ennaku zino. Red sijja musobola. Abaana b'e Makerere universities nzinyumira. By the shout to Nicole Makerere, shout out to Joanita Makerere, Mengo, St. Lawrence. Aya, bashi. Bashi, bashi, bashi. Dama kibuze. Dama kibuze. Kubuza university kye ina abalungi. Abawala abalungi. Keyo ina abana mubuzi babi. Eje muzungira. Mubuzi mwerwaniko. Ya mubuzi abana bose balungi. Mumbuze. Mumbuze kubaza tero bayita mumbuze. Mumbuze. Kati goli olimbawo. Keyo. No no wa institute. Keyo serious. Ezawa. Institute zewa ezawa baba. Ono wa institute. Awo tuita obuyisi kukyalawo. No abana be KU. Gulu have a sister of mine ali Gulu bamuyita Lin. Le bado obudde mubatumire, mbado obudde it's okay mubatumire. Sajjale Lin. Gulu University ne wakomyewo kyemanyi oli wakati oli wa muzeeyi. Wekuume bash enweno gye bakuwa gundi retake. Wano waggulu ndejje. Eyawa ebombe wano. Bashi yagenda ku university nakunyumiza. Eyawa ne ndejje. Ndejje wano branch. Nasomayo wiki, yasoma wiki bbiri, bashali wali wa Baker. Yasoma wiki bbiri ng'agenda, naye nga adda mu kusala music, ng'asoma n'abagadde. N'afuna kola computer science. Naye obuzibu ate nali bye basomesa ngambe already mbimanyi. Nija kusala mbimanyi. Nengamba baleba. Nalina bye mbabuuza ate bo kitegera. Okay, tugenda kusibula actually Kumra events yangambye ayagala basayininga gwe ne Bash mutwegateko mu timu. Eno season embi baba. Tugenda kujja tugenda gende Kasese, tugenda gende Kasese ne tugenda genda ne Daddy Andre, ndoza ne Fik Famaika, DJ Bash ono nange n'abayimbi abalala. Masao so Nga bino Nga bino biwedde. biwedde. So signing Ne ejja Kumra Kumra. signing era Kumra yagambye kati- agenda basayininga Kati nga buli omu embeera. Signing yakakadde buli omu Eh, buli mwene mwezi. tukakkiriza. Basolirwedde kakadde buli mwezi. Eh, mwene embeera. Kumra Events. Ataano. Akuwa ataano gokka. Mwene embeera. Kumra tusayiningire. Kale ayimba kayimba omusajja tugende, muyimbire Brian tugende. Yimbira Brian tugende, eh. Samasoja birthday ya musajja. Yimbira omusajja tugende, gwe tuve wano, eh, gwe abayimba ha. Bride promoter. One, two, three, tugende. Happy Birthday birthday to you. Ah, jangu wano, jangu wano, jangu wano, jangu itawo, jangu wano, yangu, yangu, tugende. Tukaddemu. Tumuddemu ng'ali wano. Tuula wano tugende, tuula wano tugende. Yimba. Jankulere, jankulere. Jangu akulere. Bamulere. Jankulere. Yimba tugende, yimba tugende. Happy birthday to Brian Samasoja, buli ebisigadde bibyo taata, tuvudde wano tute. Big up on you, meet again bro. Grona MC is my name, mutono wa Chabazinga. MC. Twende sasa, we meet again. Shall I